Muzei Fred Basimu akaongezeka jjo yabadde alina okulabikako mu lukiiko lw'ekibiina ekimu ekimutabane banne. Wabula bakanze kumulinda nga buteerere ekyawaliriza banne okwekengera. Bamulinzi ajje mu kibiina nga talabyeko ate nga yabadde omuwandiisi w'ekibiina. Enkya ya leero omulambo gwe bagusinganye mu maka ge nga yasaliddwa olubuto, ebyenda n'ekibumba ne bakuliita nabyo. Oluvannyuma abatemu akambe ke beeyambisizza mu ttemu bakamukwasizza mu mikono gye. Kati bwe twamulundi nga situmulaba ne ntuma abaana ne bajja ne bakatuula leediyo ng'eyogera mu nju nesitulaba mutwisi nga situlaki kanyego naye nga bakati ŋŋanze kaŋŋendi omuntu omukulu nkoliki ndabe era bwe nazze nga ntuula leediyo eyogera naye nga sitidde kwegenda nesindika kali akamuti bakasise bwe kinagenda kwaba nkitala kyomusanga nga kiyitirivu nga naye agudde muli ne ntya nnyo nensonga ne ntisa nga y'amaani. Basimu abadde kyajja yawukane ne mukyala we era naye n'asalawo okuwasa omundi. Okusinziira ku batuuze, kino kyamutabula ne mutabani we omukulu Gonzaga Kyagera era n'atandika okulabula kitaawe okumumiza omusu. Ng'abeera alipooti nga taata w'akavubuka kano, omwana gundi ankoyeza omwana amponi ng'okunzita. Andikoti abagamba bati kitaawe yafunye ludda wali waddukaabako n'otandika kukuba mukubiki essimu. Era okutuusa bwe yaze n'atulugunya era omukazi nsuubira ettooke eryo yalireseewo nga kyagamuli bubi. Poliisi etegeezezza nti eriko abantu be yakutte okugiyambako ku nsonga eno. Kituufu tuliko abantu basatu abakwatiddwa wano mu ggombolola y'eddwaliro okuyambako mu kaweefube gwe tubakanye naye ow'okubuuliriza. Musajja mukulu ono abadde yawasa wiiki singa bbiri emabega omukyala ali wakati w'emyaka 2225 y'omu ku basatu awamu ne mutabani w'omugenzi.